Nice meeting you, our dear husband. my. You share everything, knowledge about property, but you don't share your Yes. My dear husband. Oh, it's love it. Nze omu ku bakazi b'olina okusembeza n'obeera secure nnyo nti baawo abawo. I am a very powerful woman. I don't believe in someone is someone. So here is my dear husband. Abantu abali close ne Sheebah Kalungi kyayeka ye baali baamutegeera dda okusinza kw'ono omukazi engeri gy'alemeddeko nga Sheebah Kalungi atandise okubeera nga yeesiba ku bbaawe. Akatabbi ako ngenda kakuddiramu owulirize kigambo ku kigambo. Omukyala yali ayanjula bbaawe eri omukyala Sheebah Kalungi mu ebyo ebiseera we yakolera concert neyanziza abalina okubeera nga bamuteekamu ssente, abalina okubeera nga bagula tebo n'ebisigadde ng'ebyo. Omukyala ayanjulira Sheebah mbu my dear husband. Sheebah Kalungi agamba yeyo so kiryoke ogamunira our dear husband. Omukyala n'agamba nedda samali tokikola, bambi samali tokinkola, nedda tokigezaako, samali neesonyiwa ono my husband si our husband. Ko Sheebah Kalungi nedda, nze kintu olina okusookera ddala okubeera ng'otegeera nti baawo wabeerawo n'omunneesigisa omakakasa actually obeera ng'oli 100% sure nti bawange ali bulungi. Ko omukazi ekiki ogenda beera sure nti ne baawo woyeka nze kasambeera nga nze mukwano gwe gwe kyolina okubeera ng'okakasa nti ne baawo abeerawo. Omukazi ko ebyo mbiwulidde naye nze nkugambye ono bba wange yekka. Kwanga omukazi ya introduce nga n'agamba Sheebah Kalungi this is my dear husband. Ko Sheebah Kalungi eyo statement enfu gy'okozeseza gamba this is our dear husband ono ye bba waffe. Ko omukazi yakombye kweri Sheebah yakanyiza kunnyonnyola biki baawo abeera nange obeera safe. Koli nedda Sheebah Kalungi nkumanyi oli lubuto bbaawo tetumulabangako. Kati nno baddiya feminist ne bashibaholics n'abantu abalala bonna mmwe abafuna embuto ne mugaana otulagako wadde obugalo bwa bbaawo ndowooza bubakeeredde kubanga kakati twagala musajja. Omusajja sofaali waaliko enkaayana kati unless nga Sheebah Kalungi atulazeeyo omusajja omulala. By the way tukyali mu kususpectinga nti yandibanga ye taata w'omwana kubanga Sheebah Kalungi tannabavaayo kubeera nga atutegeeza ti ono ye taata w'omwana. Okitegeera kisobokera ddala okubeera ng'oyo omusajja gwe tulowooza yes baakwasaganya ensonga zaabwe ne Sheebah naye ne beereka nga taata w'omwana mulala nnyo. Mukimanye munya ne zino audio ze tufuna zonna nkadde ne waliwo akatambi ke ngenda okuzannyira ndowooza ngenda kakuzannyiramu eri episode yaffe gye tutera okubeera nga tukola ate ng'era agise bugwawo avuddeyo okubeera ng'akunaazaako ennaku gwe wenna ayita mu kusoomozebwa okw'enjawulo ng'akulombera edduwa olina bizibu bya bizinensi onoonya mulimu visa relationship ebizibu byonna ebyenjawulo ajja sobola bulungi nnyo okubeera ng'akulombera edduwa ng'omukubirako ku nnamba yeeyo ey'essimu mukwatagane. My dear husband, our director. Nice meeting you, our dear husband. my. You share everything, knowledge about property, but you don't share your Yes. My dear husband. Oh, it's love it. Nze omu ku bakazi b'olina okusembeza n'obeera secure nnyo nti baawo abawo. I am a very powerful woman. I don't believe in someone is someone.